ettaka tolikwatako. Era tulirwadde okulwana okuyiwa omusaayi kubanga kye bawulira. Ssaabasajja Kabaka awangaale. Amen. I think the speaker has overstepped the boundaries of common sense. Speaker ne chalo and I cannot tolerate it when I'm here. I will not tolerate it. No. That is unacceptable. No. That is unacceptable. No. RCC, you're new here. RCC, you're new here. RCC, you're new here. You don't know how people vote. No. Hello? Banange, mukomewo. Members. Tegede kubagamba. Kapite wano ku nsonga ya ttaka. Attention please. Banange, members. Tuze wano ku nsonga ya ttaka. Listen please. Tetwagala muntu yonna yonna meeting yeno. Members. Tetwagala muntu yonna byabufuzi wano. Omwaka gw'okuwedde tutambudde woofiisi zonna tufunye chance ey'okudda wano ate politician kimono n'ekintu kye tukikuwalirira ebbanga tuze wano asi eyakola ne foola kusanga ngu tukoze ki kujja wano oba omukola wano olowooza okujja wano so abejja omusisi bano bantu abananyini matanga tukaba abantu baddeera haliwo abaddeera mu makyaki haliwo abasula omugundi mu mizikiti bonna bakyali olowooza bakoze okukola RCC kubanga RCC ebbaluwa yawandikibwa minisita ngeyita RCC Wenakawa yateekateeka ki omukolo naye beerimbika mu bitongole ebyo okunyigirizamu nga balowooza muli bajega naye temuli bajega. Kubanga era nga mwe nabagamba nti ffe nga twakuŋŋanye ffenna wano omufere tumutwala nga talinnya. Kaakati njagala mbagambe ebigambo bino. Tuzze kuwuliriza abubaka bakulu batuleetedde. Naye tugamba ekintu kimu. Ettaka tolikwatako. Era tulirwadde okulwana okuyiwa omusaayi kubanga kye bawulira. Ssaabasajja Kabaka awangaale. Amen. Ebigambo byonna bagamba abel genda okunawayo kwaluwo nti equity favors the vigilant ni pero tiyo bachomate owenkanya pero bukolako yafuddeyo tiyo bachomabanye omuchumate kukimukwatako bigir mama ukomi
Era ne mbagamba ebigambo bino. I want the Bible love man. Ssaabasajja Kabaka yabyogerako. Ni Kabaka ologin enini. Nti woba olwanirira ekintu kyo. Ni keti lwempiki mamegi. Ekintu ky'omanyi nti kikyo. Gimba iringeni megi. Nga kikulimu musaayi. Mati idemoni. Tekiba kyangu kikujjako. Peyo natuma mikanyo giboli. Lopo oyo Jolo Ssenyonyi. Aladim Jolo Ssenyonyi. N'atugamba. Owayo borwani. Ku lunaku olwo. Nim iniro enuni. Okufa n'obutanyagwa. Ni mitogi pemi kwanyo ginamegi. Ajja fuba okulaba nga embeera edda mu nteeko. Obiyele matemine yami wakanga bero mabe. Nze bwe yayogera ebigambo ebyo. Karamole oloki eguni. Ne ngamba nze kati emmundu onjiziza ku ggombolola mbikwasiza loopu. Ana waini muduguda atome gombolola jemina mi oboza tita yo chikera nyinyi. Kubanga mumanyi ku bantu abalemerako. Era ngema teknika ochuikino mwani pewe. Wallahi nakawa West Mweba. Let us have peace and harmony. We wait for our minister. Our member of parliaments are all here. So that we can hear what is right for all of us. For God and my country, a very big and club. Banyongedde obudde. Basobola banyabo. Tetwagala nsonga endala yonna. Tujamukola ki? Kuzimba. Ogera kigambo kiti? Kuzimba. Webale nnyo bannange erinnya omukulu we atuuse. Erinnya yayitula erinnya lyo ne wokiikirira. Balamusiza abatuuze bannange. Enitwe umatayitwa. Nampima Halima. Nyena Halima Halima. Kiikirira Kirekasi. Eno Kirekasi. Ate nga neesimbye today